tubaniriza nnyo ku 3 phase wano ku Kasuku Live olunaku olwaleero kozika naye mumanyi lwaki mbonabona n'okweyanjula ne Edisendi mumumanyi. Do we still need introductions? For me, I still okujjako ng'oswamiddeko byana naye kitali ekyo. Do you need introduction, Eddie? By the way, I'm talking I'm a married man. Nkimanyi oli mufumbo. Otherwise, soko obuuze ku bantu abatulaba. Abatulaba ku Kasuku Live. Nina essanyu okubeera nga kwe muli mulaba. Era mbasaba mbakubiriza. Genda kwasitoba nga olumwaka ndokabwako ku YouTube. Tuyamba okukolera ekintu kimu. Subscribe ate onyige n'akadde wali waggulu. So that buli Kasuku Live we bakukyerese omanyisibwa n'osobola okulaba naddala baganda baffe bali wabweru wa Uganda okusobola okumanya ebigenda maaso mu nsi. Kasuku Live kubaako nnyo ebintu by'amakulu. Edisendi baba abagambye leero ensonga etuleese si ya bulijjo ebimu byengenda okubuuzako abantu bazze babyogera luli naliko ne Honorable Zaake Mutebi twali tuve mu kuziikirako Chiko muzeeyi we nalaba posta eriko omukyalo oba yali Munyankole oba Mukiga nagamba naye Kasuku abantu bano nabo eri ewaabwe omuganda bagendayo asobola okwesimbawo ne muga simanyi ne sitagala kulowooza nti yali kaadi ya tribalism naye ate the voices have become louder. Nga tugenda mu kalulu. Nina ekintu kye njagala okwogera. Weewalanga nnyo omuntu agamba nti tonziba oli mubbi. Omuntu oyo amanye ennyo ababbi emirundi egisinga aba mubbi. Oba omuntu eyeekengera ennyo aba mubbi. Omuntu yenna bw'ayitirira okwogera ku you are being tribalistic, that person is tribalistic. Uganda ng'eggwanga ffenna tukimanyi tuli b'amawanga ag'enjawulo. Mawanga magatti. Ate since time immemorial buli ggwanga mu Uganda libuuza ekibuuzo oyo wa ggwanga ki? Oli wa ggwanga ki? Buli ggwanga mu Uganda likibuuza. Otegera kye gamba? So it is normal, we've lived with it. Two, naye ensonga nze enkulu gye njagala okwogerako ye y'abantu abava mu area gye bazaalibwa ne bagenda okuyiikiriza abantu abalala mu area zaabwe. Mbeegayiridde abandaba temuleeta kigambo tribalism. No. Naye gwe weekube mu kifuba nga tonnaba kubaako ky'oŋŋamba ng'onvunaana. Ombuulire oba kitaawo oba jjajjaawo teyabuuzaako ku ggwanga lya muntu ng'oli amututteyo okumuwasa oba okumufumbirwa. Vis-a-vis okubuuza omulimu gwe. Otegera bulungi? Mu kyo ntegeeza ki? Ekyamazima ddala ngenda kuwa examples 3 oba 4. Ki ekireeta owooli ewaffe gyenzaalwa ate nga gyembeera mu Busiro South? Owooli akimayo ki okukiikirirayo oba abeereeyo? Owooli agende mu East. Okitegeera? Akiikirira ab'omu East. Kugamba nabo balina ebizibu. Wanaaleke Ssematimba omwana enzaalo yeekasanje akole ki? Avugewo. Oba Ssekigoza ajje waawo. Oba Simon Kagwanjala ajje waawo. Njala chickened. Okay? Yatya yakita. He was beaten into submission. Okiraba? Alinga bwe baakubira ku bujja. Akalulu kawujja. Kataba to omuntu nkalulu. Kakati nojja n'osanga Bunnamwaya. Abatulaba Bunnamwaya nze ndi stakeholder. Waliwo jjajjange bamuyita Tom Ntulume omugenzi. Naye jjajja yafa
nejjajja mukyala waali okiraba nze edda security embeera bwe yali embi ennyo mu gyekinaana ne tudduka ekabowa twagenda wa jjajja wange oyo yali kojja wa maama tomuntulume naye nga tusabira Nankinga Church of Uganda okiraba so nina stake mu bunnamwaya naye olenda otya akuguzibwe ebunnamwaya nti avuganye ne Haruna Kyobe okujoka kunakomawa akuguzibwe agende ewaabwe mu mazima amatuufu. Njagala okubuuza abantu waliwo ko ku mubiru yenna eyesimbyewo Kabaale Fort Poto Buliisa Gulu Arua Mbale oba mu biru tebagenzeeyo eri tebasenzeeyo kwali jukira Buganda tulimo the administrative and political capital of Uganda. ebifo byetwalekera abantu bonna bya Kampala Central melting pot era kyova olaba the Central Nyakana yajja okitegedde Salimu Uhuru yajja bangi baludde nga bajja okay Kampala Central okifuna bulungi ne Nakawa nayo bajja naye kyekireta omusajja ono oba yetulyaguma nawe oba yetulyaliire oba yetwabitunga okuvuganya mu Lubaga North nga MP yesimbawo ku Betty Kamya kyekimuleeta awo ddala oyo ategeera value y'amasiro bebagamba nti kati tulwanira amasiro nga memba wa parliament ow'ekitundu oba olina attachment ku bintu ebiri mu kitundu ekyo kakati omusajja yetulyaguma omusajja yali enjeerabidde tulya agenda something gundi yamukubya akalulu Betty Kamya yamukubya akalulu mu primaries n'enkoona n'enywa nakati bakyagisimayo okiraba but having said that still osobola okulaga nti akomawo kuba independent naye ng'oyo byoyogera you're voicing you're echoing the words Naduli has been saying over the years. I haven't listened to Naduli for a long time so sagala mpitegeege lya Naduli Egega positive yolyaddamu oli byayogedde. But he has spoken about it and people have come out to say isn't that being tribalistic? Whoever says that word is tribalistic. Nkunyonyodde nze I'm very proud nti nakalaba ba president abawera 8 abafuga Uganda. So siri mu category y'abantu balabye president nze nkyali kuomu I'm very happy and proud ndaga president abawera so I'm kissing experience yes nedda sebo mbakubalire okay nalaba amini kwotandikira nalaba amini bwavaako ne wajjawo Muwanga no bwayavaako ne wajjawo lule bwavaako no lule nowa ne wajjawo Binaisa bwavaako ne wajjawo bagita presidential commission yaliko abasajja basatu so omu yakafana I think a year ago something like that eyo commission bwe yavaako ne kuddako Muwanga nga vice ye president Museveni I think bali bagita military commission abo batano Obote 1 najja Obote 2 najja Obote 2 avaako ne kuddako Lutwa okuwamba essase lyasooka okubwanga Lutwa awamba naliwera nayiraba olaba wali petro ku Kampala road wako Majinja road watandikira kati waliwo ne UPA awo we nali nyimiridde essase lyasooka okuvuga
yali tata ngeresa abajasi bawambe parliament. That is 27th July 1985. When nali we kati waliwe bara bagiyita 9 degrees. Walingawo hotel ya musajja bamuyita Gandesha muyindi. Era wali onywamu. Nali mwana muto. Nali mwana muto nnyo. Naye waliwo sister wange bamuyita Dora Serudde. Yafumbirwa Haji Serudde we yali akola. Anti chief housekeeper. Ogeze noyogera ku hotel. Hotel. Okiraba kati esasa eryasooka we yavugirawo ng'olaba lutwa wa 7 then Museveni wa 8. Ontegedde bulungi. Ate gladiator his excellency abadde Bobi Wine anti naye his excellency naye president wa Ghetto. Oba yali president wa Ghetto. Kale abakulembeze mwenda. Sinnamulaba. Oyo sinnamulaba. Don't preempt God. Okay. So you are telling us. So ekintu kino nze ngamba nti buli mbuzi ku nkondo yaayo. Okitegedde? Buli mbuzi ku nkondo yaayo. And I'm not trying to do what we call ring fencing, but I think to a certain level, okujoga kukenderemu. Buganda ebere y'Abaganda. Ng'oli amanyi ennono. Ate tukijja ku Buganda. Kati kanjogere ku Tooro. Okay? Ng'oli amanyi Tooro ne politics waayo n'ebyobuwangwa byayo nga wamera nga MP ne bamugamba nti waliwo wali kwa mabere ya Nyamwasa oba bigo by'abagenyi mabere ganyina mwiru nga oli ategeera bulungi kyekitegeeza era nga bw'anaaba alobinga mu parliament oba alobinga mu ministry ya tourism ajja kuba kimukwatako bulungi passion ebeera nga yeeyo. Okiraba kati n'Aruna Kyobe bw'anaaba ng'ayogera ku bunnamwaya okifuna nga ye LC3 chairman oba ye mayor oba kiki kya lobingiraawo. Okiraba abirina ng'alina kya lobingiraawo okifuna ajja kubanga ekifo kimuli musaayi mwana nzaalwa waamu. Onfuna bulungi. Kibuuzo ky'abantu bakibuuzizza nnyo ne ngamba kati bwewakyogeddeko ne ngamba kanzije kibuuzo kino nze sikwewaana naye olumu embeera ejja weekuleetera okukola ki okwogera. Nze sikwewaana okwogera naye nze ejja kugamba nti bwe mba nnyingira Kasanje ekibuga kye bayita Kasanje kiri mu gombolola y'e Kasanje mu district y'e Wakiso era nga ge gamu ku magombolola agali mu Busiro South. Bweti abantu batandikirawo okwogera oyo mutabani w'Abaazibumbira bamanyi oyo mutabani w'Abaazibumbira ewaabwe Kamunye mayiro 2 okuva wano e Kasanje okutuukawo. Owoolyo bamuyita mutabani wani. Ontegera kye ngamba? Bamumanyiiko ki? Okifuna? Era kati owoolyo amanyi omugaso gw'omugga Nakibuuka oguyita okumpi n'ewaffe. Amanyi history yago era singa mugamba tisebo owoli omugga gwabotodde ate Nakibuuka munnange yaleeta amazzi Nakiyanja tuli bubi ate kuba tabitegeera. Ye Sematimba bwe mugamba nti Nakibuuka Kaluvati abadde Nakibuuka waasalira bwati ku luguudo oluva Empigi Kamunye wali waasalira Kaluvati yabomose
Sematimba ajja kitegeera bulungi kuba amanyi kyekitegeeza kuba amanyi abantu bameka abafiidinga off omugga Nakiruuka from way back. He has the history. Okiraba era naawe kati nga bagenze nabo okwesimbawo ekaaluguuza okitegeera Kaluguza yowa mu west eyo kale kankiteeke closer to home bw'ogenda okwesimbawo eggulu okiraba ate bayinza kumpa banagenda okugamba kano gundi ke yagenzemu kooti eno gye yagenzemu bagiyita kyafukamire ono gaayo ono agole kanyamunyu bakiyita batya kooti eyo kati bw'obeera nga oli MP nga ozaalwa Pader ozaalwa Kitgum okiraba ozaalwa Gulu awo oba otegeera bulungi ekigenda maaso naye Edison bw'otaba mwana nzaalwa waabwo omanyi nti you might disrespect that court. naye Edison there are two things I want kyenjagala okubuuza. Ekisooka Buganda kuvadde yaniriza nnyo abantu reason being bagamba Abaganda baalinga leze nga bano bajjanga bakozi ne muno Abaganda mwe baagalira ebirungi buli ddakiika kati ng'oli ajja n'aweeweeta omusajja Omuganda bw'ati nagamba kkiriza muyingire era olaba n'abajulizi be bajja sima aba missionaries olwaweeweeta yali Muteesa basanga waliwo bwe basangawo yabaleeta Muteesa wano baamuweewetamu kati nti mujje okitegedde kati ekyokulala we are living in a developed world. Kamale kimu. Please don't abuse the Buganda hospitality. Balebejja abusing abantu. I'm very welcoming myself. Okay? But I don't abuse my hospitality. Ate sigamba Buganda yokka nze ngamba teri kitwala Wycliffe Luyombya kwesimbawo Kachira si Kachira wano ku Bikajjo waliwo Kachira alyeri ekamuli mu Majooje Mutebe Musado Musoga okitegedde nga ate challenge eriwo anyway I think kisiga kubeera wano buli mbuzi ku nkondo yaayo kisiga kubeera wano because bw'owulira emboozi eva mu north tebasobola nakukuguza ttaka bwe batoli waawo naye wano abantu bagula naye kati challenge eriwo nze kyendowooza kiriba ekiti Eddie, don't you think wano we are bitireze, we don't want to even take up those positions? Kati nkuwadde example ya bifo bisatu nekugamba Busiro South Sematimba gyali Sekigozi ndowooza gyali simanyi nani omulala aliyo then Owori comes in oli ndagala akalulu naye omusajja ataddemu agabyambulance agenda agitwala ewaabwe ebuduude ettaka likulukuta nakati wetwogerera era 21 September ebuduuda ettaka likulukuta just last week yakulukuse olusozi nabo bali mubi agenda agigaba ewaabwe kati nkwadde eyemu genda ebunamwaya Haruna Chobe wali azze kati kyekireta akuguzibwe busobozi agende ewaabwe kuba gwogambye nti tulileze abantu tebaliiwo okiwulira nekutwala wano mu Lubaga North kyekireta tulyasimbwa tulyaguma nawe omusajja oyo yabadde yesimbyewo ku Honorable Betty Kamya kyekimuleta Betty Kamya akulaze waali on the flip side of the coin Kawalya waali Kasibante waali gwe tulyaguma nawe lwaki togenda ewammwe nopowa n'ovuganya eyo ontegedde kati vaayo nkuwadde examples esatu okulaga nti sebo buli wamu abasobola webali so buli mbuzi edde ku nkondo yaayo toyogera ekigambo tribalism toyagala kiwulira akyogera is tribalistic. Okay, now nga tuwunzika omusajja wo Chameleone pozi abeera kazini wo nedda tetugendayo bamwokyezza
bamugamba nti kaadi ya noobu tetugenda gikuwa naye simanyi oba bino betulabye social media bituufu badde basakolinga education tebagitegere naye ddala baka screenshot wadde eremonta yakakoze wabiro ya social media nti omusajja empapula bye nga babitankana then ne bavaawo nti mukatuliki ayinza obutabeera appealing nyo simanyi oba okalabye akantu ako social media akatambula but what had have been the problem twali wano era mu office wano like a month ago nga twogera ku Chameleon ne Bobby Wine you're one of the people that predicted he will not get that card because of the relationship you think that was there between Bobby Wine and the Chameleon. The top 3. Actually, one woman they are quoting the Nagant, they have a love-hate relationship. But you're weeping, and yes, what Yamu are only part of them. But Yakuko Bodeo, Bobasigare one. So, yesterday, Kumacha, Amauli Negaja, Ntikadi by your relative. Unless, obadde togoberera bintu bigenda mu maaso. For me, I'm not surprised. Nakugamba luli nti relationship ya Chameleon Bobby Wine Bebe Cool erina entambula yaayo. Those 3 buli omu tayagala munne. But buli omu ate atoleratinga munne depending on the circumstances. Era gwe nakijja okugamba they have a love-hate relationship. Kati coming kwa politics bwayingiramu awo nekugamba nti oli ya feelinga better okurecevinga Geoffrey Rutayi okurecevinga Kabako Warukaga and the likes than okwongera okukiriza Chameleon amulinnyeko kuba amanyi amaanyi ge okitegedde. But I for one, whether he has a card or not a card, whether he wins or not, I support Jose Chameleon. Gugendo wagira nze ng'omuntu oyo ngenda kugwa naye nga bwe nagwa ne Mike Tyson. Omanyize ne fight ya Tyson eyasembayo ne bwe yaluma omuntu okutu yaluma Evander Holyfield oyo nagwa naye. Jose Chameleon oyo naye ngenda kugwa naye. Much as the biggest part of me feels Lukwago Ngoma nene ye Lukwago Ngoma nene, but I will support Jose Chameleon. Nenge chokutafuna card to me, that's no news. You expected it? I expected it. From your analysis? From my knowledge. Okay, maybe from what you have said, of course, because of that relationship, that love-hate relationship. Never bakola team kawe agande kalonda abantu. Kakati whatever the reason na predictinga nti kadi bagenda jimuma tutegeragana so bansonga kize na predicting era ne so you think he will come as an independent? Yeah, I think so. Toyinza kugulawo office ng'eyo n'osasula rent n'ogulayo ne Land Rover enkadde enoonya akalulu n'okomaawo. Okay, ebya Chameleon tujja sigala nga tubira tujja munoonyaako wiiki eno baana abasobodde olabika baana abawa kugenda ku nominations tujja bantu tugenda naye tumubatuuseeko tubanoonyaako ne ku Latifa atubulire how does it feel kubanga bamu oyo atuleke naye Latifa tasobola kuba Elias Kalulu bagenda mu bakalulu oyo n'enkoona enywe tetugenda kusukka waawo. Until next time, Kasuku Live, we sign out. Bye bye.